Omuwala togenda nga okukola interview yonna ng'olina ezo enviiri ezakanga ambulensi. Waliwo enviiri ezanga ambulance. Tobamanyi wano omuntu ng'alinga nga alina ebyoya by'enkoko mu mutwe, tokikolanga. Togenda nga ku interview, omwana omuwala, ng'oyambadde flat shoes, olina kwambala kakondo. Otega togenda nga ku interview yonna, omwana omuwala, ng'oyambadde ekiteeteeyi ekiraga emikono wano, kinda kubanga kikoma eno nga jacket. Otegeera ndowooza? Olina okwambala colors blue, cream or black. Tosobola kugenda mu kasuuti kamyufu for job interview. Look funny. Ekirala, bwobanga ogenda okusaba omulimu, ne bwoba oli musiraamu ng'olina oluganda ku nabbi, togenda nga weeveirinze, okujjako ng'ogenze Kibuli oba oli Kampala. Oyinza okugenda ku interview pano ng'abantu abaliko tebaagala basiraamu. You are the best candidate n'enyambala gy'okoze eki gyoyambadde. Mu abaana abawala abakatoliki, togendanga ku interview pano ng'oyambadde zisapule. Ah, ah. Ojja kugenda ku interview pano nga chairperson waayo abakatoliki bamutama, akumma omuki omulimo. Ontegera ndowooza? Ekisinga okunuma, mu universities abaana baffe gye basomera tebababuulira bintu bino ebiri very basic. You get it? Okiwulira ndowooza? Okay.